No egitaakule Abaganda bagereesa nti giggweera ku kambe. Ssenkulume nkulume ng'eggumba ly'ensikya. Enfa tebangako emu, kasooli omuvubuka tatulika. Ne bagamba nti ow'amaanyi yabulwa w'avuba, Lubaale Namalere yabulwa omwalo. Bannange osanga omukulu amalawo n'otosanga muto wa leero. Omuto anajooga omukulu bw'atyo amuddiza katwe ka nkejje. Kyokka ate ne ssemukulu akusooka ekibi awoza kimu nti abato ba leero tebaasoboke. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere neddira Mmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka bwentyo nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimala empaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Ndi wano okujjukiza nti gwe wenna yeetaaga ekitabo Entabiro y'Oluganda olw'edda ojja kifuna ku 60,000 egya Uganda. Ekitabo kye nawandiika ekirimu Oluganda olw'edda. Eyeetaaga ekitabo ekirimu engero 5500 ojja kifuna ku 16,000 gwe wenna akyetaaga. Naawe eyeetaaga ekitabo ekirimu amannya g'Abaganda gonna n'ebika mwe gasibuka, ekyo ojja kifuna mu soft copy ku mitwalo egiwerera ddala esatu. Oyita kasalaba 256 751 47 69 oba kasalaba 256 788 461 228. Bassebo ne bannyabo, njagala mumpulirize bulungi nnyo. Wano mu buwangwa bw'Abaganda, Kabaka akolwako emikolo abataka ba Buganda. Abataka bwe babeera tebasobodde, basiiga abaana baabwe mu lubiri okuweereza Ssaabasajja Kabaka n'okumukolera emirimu egy'enjawulo. Era njagala okubategeeza nti ekitiibwa kya Kabaka kiggumira lw'abataka ba Buganda. Ewatali bataka ba Buganda tetusobola kubeera na Kabaka, kubanga abataka ba Buganda bo kennyini bakola emikolo ku Kabaka. Abatasobodde basiigayo abaana baabwe oba ba mituba oba ba masiga ne bakola emirimu embuga. Kaakati Namulondo okubeera nga nnywevu okusingira ddala ebika bino bye biteekeddwa okubeera nga bitenderezebwa. Kyokka Namulondo bw'eyuuga era ebika bino bye biteekeddwa okubeera nga binenyezebwa, kubanga ebika ebyo mwe muva abasiige abakuuma Namulondo. Mutera ne mugamba Namulondo eyuuga, Namulondo eyuuga. Tonenya Kanoonya, tonenya mulala, wabula munenyanga bika ebyo. Namulondo, Kabaka bw'atuula ku Namulondo wabaawo abasiige abakwata ku Namulondo, abagikwata ebeere nga eggumidde, Namulondo eggumire. Okusookera ddala ab'ekika eky'Enkima baweerezaayo omusiige gwe bayita Mwota Ssubi okukuuma n'okunyweza Namulondo. Ab'ekika eky'Empindi baweerezaayo omusiige gwe bayita Lukwanzi okukuuma n'okunyweza Namulondo. Ab'ekika nkugambye ab'Enkima baweereza Mwota Ssubi, ab'Empindi baweerezayo omusiige gwe bayita Lukwanzi. Kyokka ate abeddira Obutiko baweerezaayo omusiige okukuuma Namulondo gwe bayita Mutagwanya. Ate abeddira kika ki kyendeseyo, ab'Effumbe nabo baweerezaayo omusiige gwe bayita Kiwukyeru. Nkugambye be babavunaanyizibwa mu kunyweza n'okukuuma Namulondo. Lukwanzi wa Mpindi, Mwota Ssubi wa Nkima, Kiwukyeru wa Ffumbe ne Mutagwanya bwa Butiko. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere, biggweredde wano ng'akubye ku nnyindo wa Luganda lwe.